omuntu asobola okulumizibwa mu kiwato ng'obuziva walala. Abantu bangi abalumizibwa ekiwato naye ate mulimu abo abasukkuluma ku balala. Omukyala ayinza okubanga yamala okuzaala oba yasindika omwana oba baamulongoosa n'asigaza obunafu mu binywa bye eby'enjawulo mu bitundu eby'ekiwato. Obulumi obujja empola empola awo. Naye ng'obulumi bulemeddeko akozesa eddagala akozesa ekyo ebiseera ebisinga ekiwato ekyo kiba kinafu. Omuntu ateekateeka okufuna obujjanjabi ng'obadde olumizibwa mu kiwato. Manya bino. Ekiwato ebiseera ebisinga nga kirwadde okumala akaseera akawanvu. Obulumi tebugenda mangu. Bw'otakijjanjaba ate n'osigala ng'okikozesa osobola otuuka ekiseera nga n'obulumi tokyabuya naye ng'osannyalaze. Swa ebisingakawo ebikwata ku kulumizibwa mu kiwato ku lw'omukaaga lwa wiiki eno ku ssaawa 8 ez'emisana nange Rita Nalukenge.